Bwetugenda ku ebiru eggwanga na wano mu Uganda wennyini mu byentalo oba mu byekijaasi, muganda wange, okusinziira ku ripooti okuva mu UN, Uganda butereevu ewagira abayeekera ba M23 ate munnange ne Rwanda erinayo amagye agali eyo mu 14 oba mu 13 ku 14 nga bayambako kuba M23 balwanira wamu. Wali mu Somalia omujaasi wa Uganda yafudde omu ate 6 be batyo ne bagendera ku bisago, era nga okusinziira ku byabaddewo konvoi ya Uganda bwetyo yalinnye ku bbomu, bbomu yabadde ku kkubo, yabadde erigiddwa ku kkubo, bwetyo n'ebaluka. Omujaasi omu wa Uganda n'owa UPDF n'afa. 6 ne bagendera ku bisago, era bono bonna obulumbaganyi babubalira kuba lwanyi ba Al-Shabaab. Kilomitaazi nga 7 mu maserengeta ag'ekibuga ekikulu Mogadishu ku kyalo ekitibwa Selwelgo. Era munnange kukakana nga Major Patrick Opio Aweni ono yabadde akomandinga konvoi bwatu munnange yatiddwa mu kubwatukwa kwa bbomu eno. Konvoi yabadde egenda Mogadishu nga obulumbaganyi buno bwe bakasembayo okubeera nga bukolebwa ku African Union Transmission Mission in Somalia oba ATMIS wamu ne Somalia National Armed Forces oba SNAF. Ate tugenda ko wali e Congo okusinziira ku ripooti eya UN, bano batugamba nti amagye ga Uganda gawa obuyambi abayeekera ba M23 abali mu kitundu eky'obuvanjuba ekya Democratic Republic of Congo. Ripooti eno eya United Nations egamba nti kino munnange bwe kityo kireeseewo okubeera nti abayeekera ba M23 muganda wange baba n'amaanyi buli kaseera, kuba batugamba nti n'emmundu ze balina si zaabayeekera. Uganda ebyegaanye era nga bulijjo bano bo bagamba nti bo bakolera wamu, balina omukago munene nnyo n'amagye g'e Congo. UN era bwetu naye tugamba nti ne Rwanda, Rwanda nayo era ebaakinga ewa obuyambi abayeekera ba M23. Tokomako ku buyambi bwokka oba bakuwawa byakulwanyisa byokka, wabula bano bagamba nti balina abasirikale bangi nnyo mu ggye erya M23 eri abayeekera. Era nga muganda wange okusinziira ku ba M23 engeri ennaku zino gye beeyongedde amaanyi, kino kyolekera ddala nti balina obuyambi okuviira ddala e Rwanda ne Uganda, newankubadde ng'ensi zino ebbiri zonna zibyegaana. Uganda jjukira nti ne Rwanda baalumbako Congo 1996 paka 1998 ensonga gye baawa nti baali bagenze kufefetta militia groups ezaali zigenze ezaabayeekera ezaali ziyinza munnange okubeera nga ate zivaako obutabanguko mu mawanga gombi Rwanda ne Uganda. Songa ekituufu kiri nti bwe batyo baagenda ate kubeera nga bafuna bya bugagga ekintu ekyavaako n'emisango, emisango Congo gye yawaabira Uganda ne Rwanda. Mujjukira bulungi nnyo. Kakati muganda wange okusinziira ku ripooti ya UN batugamba nti Rwanda erina abasirikale abali wakati w'13 n'14 era nga balwanira wamu bayambako ba M23 okubeera nga balwanyisa eggye lya Congo. Era ekyo nekiba nga kiteeka Rwanda mu mbeera ey'okubeera nti enenyezebwa ku kitta bantu n'okubundabunda kw'abantu mu kitundu kino eky'obuvanjuba obwa Congo. Uganda mu kwewozaako bo bagamba nti balina enkolagana nungi nnyo n'amagye g'e Congo, era ng'ekyabatwalayo kubeera nga balwanyisa abayeekera ba ADF. Ate ku ky'okubeera nti nno aba M23 bwe baagalidde bwe bayingirira Uganda n'okubeera nga bafuluma, mukulu kulayigye juzi yagamba nti Uganda engeri gy'eri mu East African Community mbu tebalina
ngeri gye bagaana ate bantu kuva mawanga malala kubeera nga bayingira bwe bafuluma. Kubanga UN nga yeegamba okusinga ku ripooti yaayo nti bano aba M23 wano Uganda bajja ne basisinkana ne bannamawulire nga ba Andrew Mwenda. Andrew Mwenda gwe bagamba nti y'omu ku abo abakondakitinga emirimu gya M23 newankubadde nga ye agamba nti munnamawulire era omulimu gwe mbu asobola okusisinkana oba rebel groups zonna mu ngeri yonna. Nejjukira nti munnange bano babeera bazze wano Uganda, nsuubira okuba nti munnamawulire yali badde yagenda oba mu wezooni tumulaba ng'ali eyo oba asindiseeyo ba correspondents be ne babeera nga bamubuulira. Naye bwe batyo baamusalako wano ku ofiisi ye e Kampala era ne bamulaba ng'apepeya nabo gyekye yeegaana. Bwe tugendako mu ggwanga erya Iran, Iran eri wazibu bweronze pulezidenti akkiririza mu by'okuteesa ne Isirayiri n'abazungu, kyokka nga omukambi waayo ayatola ebyo munnange bimuwunyira ziizi. Akalulu kagenze munnange okuggwa ku lwomukaaga nga Masoud Pezeshkian akkiririza mu nkyukakyuka okujjawo okusika omuguwa wakati wa Iran n'amawanga g'abazungu akawangudde n'ebitundu 53 n'obutundutundu obugwamu, nga munne afunye ebitundu 42 n'obutundutundu obugwamu. Kino kyalaze nti Iran erabika ekooye natti ezabasibwako Amerika n'ekibiina ekyamawanga amagatte ekya United Nations UN obutasuubulagana n'amawanga malala olw'okuweesa bomu za nyukiriya. Okumanya Masoud atadde Iran mu katu bye yatandikiddeko nga ayagala okutereeza byalaba nga ebirudde nga birumya bannansi emitwe. Waliwo abalabira ddala nti eggwanga lyabwe kwe lirina okutambulira nga mwebyo mulimu okukkiriza abakazi abatayagala nga kwebikkirira okwebikkirira ku mitwe bakireke ate nga ye ayagala wabeewo enteesaganya n'abazungu abakyawa Iran. Obuzibu Masoud bwayolekedde ye mukulembeze waabwe mukunzi wa Iran owokuntiko Ayatollah Ali Khamenei eyakowa edda abazungu okuwulira nga pulezidenti omujja ayogera ku ky'okuteesa n'abazungu abatayagalira ddala Iran kuweesa nyukiriya na mizayiro ez'amaanyi ze balowooza nti ziyinza okozesebwa okukuba Isirayiri. Gavumenti ya Iran ekyalimu abakulembeze bangi abalondebwa Ayatollah ne Raisi era nga essaawa eno abatunuulizi bagamba nti bagenda kweddiza obuyinza naddala Ayatollah asalengawo ebintu ebisinga ekiyinza munnange n'okwongera entalo wakati w'eggwanga eryo ne Isirayiri. Tugendako wali mu Amerika embeera ya Biden munnange bwetyo etadde abadipi mu katukati ababaka mu paalamenti eya Amerika oba Congress abali ku kaadi eya Democratic Party basatira oluvannyuma lwa Donald Trump owa Republican okweyongera amaanyi mu kalulu akategekeddwa mu November w'omwaka guno. Bayise olukiiko olw'amangu okulaba obanga ddala Biden akyalimu embavu okwanganga Donald Trump mu kalulu. Kino kidiridde Trump okuyisa obubi Biden mu kukubaganya ebirowoozo okwabaddewo gye buvuddeko ekyabatiisizza nti singa munnange bagenda mu kalulu Trump yandibamegga. Okuva Trump bwe yayisa obubi
Biden mukukubaganya ebirowoozo okunoonyereza kulaga nti obuwagizi bwe bugenze bweyongera mu bantu ekikanze ennyo aba DP. Aba DP abamu bongedde okuvaayo ne balaga obutali bumativu ku ngeri Biden gy'ayongedde okubeera nga ayeba balaba ayebye takyasobola ayongedde okunafuwa. Abamu ku bantu aba DP bwe basuubira okuddira Biden mu bigere singa abeera avudde mu lwokaano kuliko omumyuka we era omumyuka wa pulezidenti omukazi eyasookera ddala mu byafaayo bya Amerika Kamala Harris ono gavana wa California. Waliwo Gavin Newsom ngo ono abadde asuubirwa okuvuganya ennyo mu kalulu ka 2028 naye ekigendererwa kye kiyinza munnange okutuukirira amangu ennyo. Abalala kuliko gavana wa Michigan Gretchen Whitmer nga ono y'omu akubakulira bebakulira kampeni za Biden mu kiseera kino era nga muganzi nnyo mu kibiina ekya DP. Pete Buttigieg nga ono ye minisita w'ebyentambula mu gavumenti ya Biden era yavuganya nnyo naye mu kamyufu Biden ke yawangula akamuleeta mu ntebe ne Josh Shapiro gavana owe Pennsylvania nga ono amanyiddwa nnyo okukolokota Trump n'enkola ze. Abalala abavudde mu Biden kuliko Lloyd Doggett owessaza eri Texas, Mike Quigley owa Illinois, waliwo Roll Grigelv owe Arizona n'abalala. Bano nno munnange bonna bavuddeyo mu lwatu ne basaba Biden ave mu lwokaano mu bwangu kubanga munnange alabika ayebye mu mubiri n'obwongo. Kyokka ye Biden mu kubaanukula nga asinzira ku mukutu gwa ABC News mu mboozi eyakafubo ne munnamawulire George olonno munnange yalayidde n'akomba ne ku ttaka nti tajja kuva mu lwokaano luno era Katonda yekka ali mu ggulu y'asobola okumumatiza okuva mu lwokaano. Akalulu ka Amerika munnange kakuba ku lwakubiri nga November 5 2024 naye nga okusinziira munnange ku bifo eyo Trump alabika akomyewo mu maanyi era munnange teri kitasoboka togambanga nti tekisoboka buli kimu kisoboka era bwe yakola ebyafaayo n'afuga ekisanja kimu bwe batyo ne bamumaamulako ate era asobola okukomawo muganda wange n'addamu n'afuga ate kitegeeza aba afuga ebisanja ebirala bibiri bw'abanga akomyewo kitegeeza nti awo aba afuze ebisanja kumpi bisatu. Hey, blessing in disguise.